Awo bakirizganye. Sura abantu ebibuuzo. Bakirizganye wamu. Sura abantu ebibuuzo. Soko tebo abata tegedde. Yenge jadde mutwe. Question approach. Question approach. Kari mwanga muchi. Wakiragana muna mu myufu. Ah. Eh. Myufu. Colorless. Colorless. Buse ko semo ya bra cutex. Bo cutex. Mwa cutex colorless. Basiwa ne banyaba batuliriza kugala ku bakulisayo abachava ku mirimu. Mukunyoro kwa manyi. Ndagala kusasula enju ya DJ Emma. Mfano wange tumzika na mutumba mutumba kurembali DJ Emma staronye ya DJ Emma na ye tusabemu kama katonda mbani musema nunga mfumu ingi sila wange DJ alikamu nga DJ Emma alikamu ya tuwa deyo DJ ngoevali na wa hivyo kulidwa Jose Chameleon ya mwogira kuli nungi mjele so ye mtu actually vandayo mwusimu li mwaba Dolphin chetimu Luganda Boza kumewe masaka Dolphin. Seba mara. Awe budu. Dolphin Muluganda. Ye Dolphin. Ose kangaba dali na ikansa. Atenze kikuwa dati wa gara mkwe mkuse ose. Kantini ngelo mundu achitegele. Dolphin. Chechintu choke chivera mumazi. Chitalibwa. Chintu chona chiri mumazi. Ate chitatibwa chintu chona chiri kungulu. Hey, dolphin. Dolphin neza nyane sharks. Neza nyane bintu creatures nazo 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 neza obute mu munyanja. Nene bwe ko mawo kunguru ne sango buganzi. Kati DJ Emma bizo mugeza ku dolphin. Nti ye muntu bota sobola kusanga mu ntalo za ba DJ yakubye gundi simanyi balwanye simanyi bwakoze batya. Balwange twaluzanye bibya mazalawo byagabaga abaserebu. Bobo fuluma wano sanga DJ Emma bako mpewa nga siye DJ Emma bako. Mwado ulira. So liya le kamu neseyo chansarwa nye. Mwado na nyumu li mwenye. Nyo. Zanatani kumida DJ Emma miaka mingi. Nga chakola shwe ye chiro. Emma tafayo. Yabaya sawa masawa. Mwini zumbuli ze senior. Kini chigamba cha ye senior. Senior. Mwini za kweka. Mwini za kule chema nyongira mu. So chansara nye cha DJ Emma Dijene Omukama Musasi Omukama Musasi Lenda galo kusasira Aba firide mchizimbe Cha gude No kukuli la wantu wa nangi Bobo zimbe chizimbe tewe zimbira Zimbira siyo no mjijogu lidako Bobo ya gala kwe zimbira chizimbe chogendo zimba makabu Gagwile gwene familia yon abantu Nye chizimbe chigendo kubera kwa abantu abagenda okuteeka ke mali zaabwe abagenda okuteeka ko obulamu bwabwe n'ogenda okizanyira mu bwotyo tusuubira nti ogwo gubeera musango gwa naggomola buli agenda okuzimba ekizimbe naddala nga kiriko maasho manya si kizimbe kyo kulike mali z'abantu n'obulamu bw'abantu Oye amanya bagategedde bugabo. Amanya bagategedde Anderson ni Broda deputy RCC Rubaga division. Oliwa movement. Katuwa ndarubaga. Oliwa movement. Na fudeyo wicheno. Oliwa movement. Fishale na yingide. Oliwa movement. Ndimu na Uganda. Oliwa e. Oli colorless. Oli cutex, oli colorless. Ekiromba ne color. Ekiromba ne color. Ndite vuna zima. Yugeta mazima. Era jino ngani mwana. Ne mwana ya yokera mazima. Mge mkwacha kuru. Na ye misana. Ara sisi wa rubaga. Se ukure FDC. Sebo. Kijia kukwala mkisa guno, kukwala msao saja nabaza nabaka waka watava programu ya feno. Njia gara kukulisai masulita. No kusawa kusawa kwa sasira ni baganda obo na. Njia kukwala msao mnafe kapeksi. Ateno kusasira kuro kufa kwa mkwano Gwaffe DJ Emma. DJ Emma, madenge wa orusu wadomu nsika kubu sisi programu ngeitandika. Nga inake ya ulide, nga yagara kukanyoka. Abantu basiba kubera mu entertainment. Bino yafe bintu ibanyumira. Luzaje no ganti ba Geoffrey kubo muziki kuleki. Ine ngo mulali kana nga avanga abakubira oluyimba nabo nga tachikaza kaina tudda ku politics wabwirwa nga mukakamu yagenda ngana ne mubule twa tunyumya ne mbule chika cha music kuinjagala. Nabanga eryo ngo boli waganti ha DJ Emma kutumide. Akubya akayimba ko Kanange na H-Flan wazula saa kumi na imu. Yoteka kutiju. Mwemwala kuhiza kuobi wa angiru mazi.
nga ngende wachi ewa DJ Romansi ye somawa Romansi wa tuwali ni katika mga yekapi kapteni wa fekata nga asiga diwo yo sewa Romansi ya somawa Uganda kutuka jiraga mbina kwe gata wa mwapa wapa pukini mwache wawacha mwa nipi kwa ita fenatu ina kwe gata mututu mtu wale benja mimu kwanga lafe Uganda benja kwa kukulu mtu wenda weza mwe tu ine security siwa vyo kweli nda kaiji vyo security nituwa ne vyo mfuna so kendo za vyo bobango ino hukumi zolo kufuna mwanya kakula sendizo nozikulachi nozikuma uluni so kembi ya vya kweli nda panje sukara sisi jutu kulembera ensonga elie vijambia batu se mkampara baba denansa na polisi ya kati babi bubi polisi ya debabi ubi mbolo nye mpwede mbu mbunaweru kuhunjili saa idewa ibushenji wawo na wawo honi nzi wawo honi nzi mbibu ya bibijambia wawo wa polisi kwa wase osi nina wade ne mundu bibijambia Anderson ebi ukweli nda sara kwa ngamiji vijire mi nituwa ni fengaba nituwa ni kutitutia na kuyamba ku kuhayo ukweli nda akatamitu waka nina katambula kwa wade nasana nini wala bini ukutia kuhunji mguanga ni unna okusookera ddala njagala okusaasira abantu bonna naddala abakadde n'abakyala abattiddwa naddala mu Masaka ne Lwengo abali 26 naye ekikulu kya byonna nti okuva embeera eryo yatandika enteekateeka ez'enjawulo zizze zikolebwa omuli n'okugatta omuntu wa wansi oba omuntu wa buliijo ni security. Katono nyo kanyongere mkatono nyo, submission nyo kanyongere mkatono. Nti natuwa ulijo, wadu gambetia, Anderson, mtu kwa ulijo, gata. Mtu wa ulijo. Na mwagezi. Kula kutambuli ya wamu. Yes, na wasika. Kweli nda. Parliament ya Uganda, yesini kakachiko Kalamba, ya Masaka. Ni minister Jim Wezi, ya wakani, gulisimuli mkwa mdeyu mangu. Tukwata chiruwa, kaija. Jim Wezi aga mdeyu mkwende, parliament. Aliti ya baga mgeni mnonyeze, ya nebagenda. Ato yi minister ya baga mvema, simuli mkwa mwe. No, chochali chichali. Tuli mkuza avuzi wakati. Chochali chichali. Namula yu mwezi ku TV. Baga labo kama kwa yu babo ugera. No, chochali chichali. Mwache mchefu gamu mwe. Anti kakati sichako, anti wawe tufunilo uvuzi. Uvuzi wawo. Mwile tubeda mumbeda uli omaya ya garaju giri. Parlamenti, nga yi inumuli mugwayo. Kakati ncha, wewana wawo uvuzi wumo parlamenti. Nibangamba Anderson genda mu parliament okike sinasoboka buze uyu ari parliament sinasoboka na mateka tegakiriza ekirala ababaka ba parliament obukiko bwabo bunonyereza okusinzira ku mbeere genda maso teyina bukugu busobola genda kunonyereza bijambi kati Anita yasinzira kweri Anita ayinza okuba yakikoze mundo wozayi nga aloza kisobola okuyamba ataye nzo kwa yakikoze na mutima mulungi naye ukula odebe tebaina no security matters kubona bona abasindikiddwa statement ya hadenge ndo kiteka awe nzo kwa naye atezi ezizonzi manje tenjagala okuteka kesira nti okuva embeere eno lyategeerekeka kuyingi donako lalero lunako lukaga nga honorable Kivumbi naye tachaina statement ya kukola kubichibiri ya Masaka era honorable Sembamara naye obulidde nga agamba nti tutambula n'abantu n'abasirikale okulawuna ekitundu kyendowooza nti mucyo ne omuwaati ogubaddewo gubadde gumu nti buli omu bwe tugamba nti emirembe wegiri buli omu emirembe agitaputa bugwe bwe tuba nga tuyina emirembe kitegeeza nti neebake nga sigadde bubi bwe tuba nga tuyina emirembe kitegeeza nti tewajja kubaawo kasamba tukokonya kitali kituufu so obwerinde buli omu n'alagaya mu nsonga z'obwerinde era challenge gye tubadde naye ebadde mu bwerinde so obwerinde engeri gye bazeemu kaakati bugumu ebibali wakati biri mu mizingo gya mirundi esatu n'ebijambiya by the way nja kuba ekyokulabirako ekisooka kyalina kaseke mu ggombolola y'ekiwoko ababbi
bwe bajja okulumba naye nga bo babbi tebali ku missioni y'abali ab'e Masaka naye nga bakozesa kikozesebwa kiri kimu Jambiya. Ekirala ababbi abakozesa Jambiya babaddengawo ebbanga lyonna ng'era nga bw'olaba obutayimbwa, nga bw'olaba abakozesa emmundu, nga bw'olaba abakozesa ebizibu bubadiya gundi ba pickpocketers nga bibaddewo naye nga this time nti church shiftings nti oli mission ye eriemu kujjawo bulamu oba oliawo n'okusindika message ng'ate ne target ye eriemu alumba bakadde, alumba bakyala, alumba abantu abateesobola. Bw'otunuulira issue naddala kati y'ebibaluwa binene tubaddeko emabega wano tulina ekizampu lwakuba twerabira mangu. Tubadde mu campaign eziwedde ndowooza ye campaign gye twakabeeramu eyina propaganda ne Maris akyasinzeyo mu history nga bagenda ne bakola ekibaluwa nga ne bawandiika ekintu nga Sebamala yeegaanye DP era nze Honorable Kivumbi bwe yagenda ekamwoca nalwawo okukkiriza mpaka nga ndabye video wanalimanyi bayinza okuba nga bakola ki bamuwaayiriza Photoshop. Kati olwaleero omuntu awandiika ekintu kyokukuriatinga tension tugeze mu kitundu emasuuliita olw'okuba alina interests ezize naye okulaga kuteekawo obunkinki ye n'akyewandiikira n'akikuba ekifaananyi n'ateeka ku social media n'agamba naffe eno ekibaluwa kizze. Ebibaluwa ebisinga ebibadde ku social media physically bitracingibwa ne bibula ebiri physical nti bibino naye ku social media kw'ebiri bagamba ebibaluwa nti biri mutundu ebiri luddawa naye ogenda okubinoonya by'ebibaluwa bye baawandiise bye tulaba ku gundi ku Mikutu bye tulaba ku simu bye tulaba ku Facebook bye tulaba ku Twitter bye tulaba ku Mawulire ku TV by'ebibaluwa byennyininnyini biri luddawa nga tosobola kubiraba nga kitegeeza ki waliwo ababiwandiika ndi masindi naffe masindi ne bateekamu n'amanya omuntu w'ekiba Jambiya tugeze yatandikire Masaka okuzimba seru mu ggwanga lyonna kyetaaga ebintu bingi kasita otandika okulaba ebibaluwa nga biriko Medi Nsereko ow'e Masuuliita Kayija nga mwena muli ku kitundu kye kimu ng'abiwandiisa abiwandiikidde masindi naye nga ow'e Lwengo yetateekako namannya ye ow'e Lwengo ajja n'ateeka ku kiryo agamba mmwe leero ku kyalo kuno tujja oba n'awandiika ku kiruku luggi naye nga tamensioninze mani bwe tuba nga tetusobola kubitracinga kitegeeza kati bite ababikola kati waliwo ababipiikinze nga bw'olaba kampeyini ebeerawo ekinyumu n'akwataka kati kirabika kano kakola kano akakojo kakola kateeke abantu beeno ku bunkenke naye n'abikola gwe oba oyagala kufuna obukakafu muli bannamawulire ebibaluwa byonna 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 ebiri ku social media byemulaba byebawandiisa bemutundu ab'embalala abaawa abaawa mu binoonye physically tebiriiyo tosobola kubifuna okujjako eri Masaka so gundi tension eno egenda ng'ekola abantu baleme kutya ekyokubiri tewali mbeera esobola kulema security ya Uganda ntieno yatulema teriiyo gimpe ntieno yatulema naddala nga security ekwatagana ku bintu ebiri n'obulamu bw'abantu era olwaleero nkugambe tugenda n'ababonabona ababadde babiwandiika simanyi mutundu simanyi luddawa tebanatuukayo kyenjagala tukkiriziganyeko kiri kimu ne bwe biba nga bizze ababikozesa nga bantu babbi oba abalina ebigendererwa byabwe tetulina okusigalako kiri ekintu kimu nti tulina kusigala nga security teriimu politics, security teriimu Sebamala, teriimu Muwanga, teriimu Anderson. Bwe tutuuka ku security buli omu alinde lulubabadde bagenze okukola tebikwatagana na bikolebwayo kiringa kaakati okuva ewaka nti ngenze ku lediyo ate ne tugenda okuwulira nga Medi bamukwatidde mu bbaala wavudde ewaka naye ogenze ku ki lediyo genze ku lediyo ate bakukwatidde mu bbaala tebikwatagana ababaka kituufu basobola ate n'ekirala Masaka erina ababaka
Bosindi kaba na abaveno yonaka tosindi se muwanga. Nebagenda mu costa. Yagenda nebaginya costa. Obuje museba mara voto omuje mu ogwesige. Kwa ye wa kucharo kenyiri. Wa kucharo ye na abantu abamanyi by face and name na waka. Kakati osindi se muwanga abulirize kuki. Atandikirewa ne mu mbeera gye tulimu. So ababaka kitufu balina gye basobola okuyambako. Nti Buganda kukasegeze ekimeki. Ekimeki. Kyobuuza. Kyembuuza era bwe yagenze yaggyeyo ki. Okay. Bwe baba bagenze kukungubaga, it is understandable. Fenna tukungubaga. Ne balabisinga banoonyereza. Kankome kwecho. Kankome kwecho. Kwano gwange muwanga ayinza oku. Ayinza okunyiga. Ayinza okunkubeeto mu ngambo. Ayinza ekikonde. Ekika. Ende kikazi zino ziri kumi na mukaaga ezibulayo okuwera essaawa. Okuwera essaawa ennya. Nende tukuwera essaawa bbiri ezakawungeezi. MTN ekugamba nti osobola kuwa osobola okugya ensimbi. Bagamba nti essaawa ze ssente ez'okugya ensimbi tebayita mobile money withdraw. Linya liwe chukuruwa chi. Haa, linya liwe. Mutamanyi. Kwa hiyo lutakome. Ti lutakome. Yaba gambo hiyo lutakome. Duwa ni mutamanyi. Hulu ni mutamanyi. Baseja bakulu. Baseja bakulu. Ya mutamba. Hii. Bukwe hiyo lirido. Huo ni minani. Unawa hiyo mutamba hiyo. Bari kukara huo. Nangu za se. Sebo, kati wali huo. Kani tubera na huwa mutamanyi ya manji. Muangala na huo. Hii, tuangala na chema kula ni ba. Gwe bagambi ya sema mpi wano tu yakula, yafwa. Ya jari yakula. Iye, si misabja mkulu. Hii, mutamanya ate yeita. Mutamanya yeita, yeita mutamanya. Mutamanya yeita, mutamanya. Yeita, mutamanya. Yeita, mutamanya. Kai, kwa mwina ta itama. Kwa mwina itama. Kwa mwina zinyo. Haino kuwaga mwina wa mutamanya. Wachikachi. Nga wachikachi. Wachikachi. Ngirinya liachikachi. Ngirinya liachikachi. Tamanya uzaje anga kai security kitu kinga tuzaje anga mosi to wali atenda mugaso tetenga mugaso ne butamanya wachi kubamwa Ebijambia, tuna kora chini, kama ni kwa zechimara, polisi gani ya babi wubi? Geda gamba to uri dem, government ya kwa zechimara. Boza boza. Gamba to uri dem. Kwa tomani, simani, kubanga ebi tamani. Ebi wewe, tibira gamba na kwa zechimara. Ayo kati face kwa gezeyo. Ee, jimwezi na gamba, usimuli mugu mwe. Neanzanya neanzege siri mukugu ngabano bawo bakiyamari wa security kasibaki siba security bara sisi la mushuga yayi no musirikare ogomu nenga mitundu ya kuya security kuga mayo yali badenga munene nga newe waliwo battalion nina obasanga bajikula ki ibajikulira njagala okusasira abanaffe banabuddu nawe bitundu ebiraji bataddemu okutiisibwa. Era nze ne nsooka ne mbagamba ekintu kimu. Bwe twali nga abatoto wawula ngagwanga mujjenga engoma gye ziri. Mugule engoma, mugule firimbi, mugende mukebere abateso kye baakula kye bayita Roboys. Ku batusi bano tubategeeza nti ebyokwerinda bya Uganda Ebya Museveni yabyekolako nga fitting. Bilabirira iye na bwe bibanga nga singa e Masaka wabadde State House Lodge tebali se bantu basatu kutandika kuza mbu abiri tebaba tentebe ente bwe yav no nzijja Anderson yakubuze ente ali ani mbade inzijja tuwefula mtamanya yes inzijja bora mtamanya nda abuka okuyingira yo nti awantu bayina interest era bwe twaba challenging ku kyentebe ne bakisitukiramu muto yinza kugamba omuntu aina gundi namba command namba kubanga M7 aina SFC by the way taina mateka
yabasirikale omutwalo munamba bakuma ye negwayagala olaba nabana bakola mu office tababa RCC local bagamba abantu mpuyo ya president bobalaba bora ya president ne SFCCM kuma eriye ko olo mutukula nga private citizen nakanto omwami omukwano kwa mwami Museveni omukyalo ye mukwano gwe nomulaba nga wakawe abaina mukaga 10 nga iba mukuma singa waliyo meeting z'ebyobufuzi tewali weze meeting sato kubanga nemu teyali weddeko ngomuntu ngoina infrastructure eva ebala sisi badi gundi district police officer simanya kati baina kasagya jigira baina diso baina giso piso. Baina piso viso ne viso buli wamu ne kumekula beyulanga ne wamu ba mutulaga gundi uyo nafaina nina najira kwate bigabo byakalubenyo ne yensene kanenga ba recording apo aina bwawandika ngo balaba no babuza rwache masaka temuliyo so ne gandi security baji kulanga fitting kati olwa lero bobe nyini bajitade mwe byobufuzi kwanga ojojira yes mu promotion mu recruitment naba tempuliza omwana wa local defense namusanze kamocha na akalo raba fi wano botwagenda okimanyi mu basirikale ngalo 10 abavano kuliba 3 agamba munne ngayebuza bakala moja bakola kiwano bi local defense is local loko ekigenzo omuntu oyo akuma aino kubanga ne mind ye ekitundu akitegeera yali incense twate ya local defense kane bajituma local defense nengo mulimu gwayo mulala kutulugunya abo abagala okuvuganya mu M7 kwa mu M7 ya akirabye olwalero nti banansi bakiriza nti abatwala kataka wero mudwala kataka era abalaba banyivu jali kuba nyinawe mbade nyonyolo lwaliro nemakati wacha point kutogere politics abawagira mu M7 balowooza nti opposition yane watu tomeza webat kuba abamaiti opposition obalabi ti omusajja atufuga bubi ate alina mu kitundu ki tubonaabona asaana agende kakali ne babajegawaza ne balowooza nti omuntu agana ate mabatamifu nati mabakazi ab'emyaka 9 Museveni aveko. Ekyo medicine abye nyo. Toyinza kumukofisinga kwekyo. Sina abye nyo. Mbira soba. Ndi wavako ndio temi ya bakande basatu ndi government evako. Tichisoboka. Kakati ate bana abamuwakanya na wone bamusonga wo. Mwe Museveni. Na oba kusonga mu engalo. Kaka msajja ono bayalinga munsi ko walinga yo butayimbwa. Obugundi obukumbi. Na wone akya. Omusajja ono tatuwagala. Omayi bulofuna olusujja sujja mwina mukakitawo olowooza yakuloga omusajja itakali ya firigenze saba sajja kabaka abanje ebibye abibanjiza jobera asaba busabi n'omutala wano rujuzi covid baba seze mitwale 10 bajikuba mu diru ngakuwandika ayagala kesatu ne yakusindiseyo gumu gwenyine afuna kesatu izi nijigenda abana babwe tebasoma n'okusubira tebasubira kusoma tiye Mwai Museveni ya ita retrenchment wano. Aba nebafuka nga tuwache ya ina mini mtiye. Oli ya genze na asoma na bade ku BBS kuro mkaga. Gundi ya li MP ni. Yali MP we maki ndi isti. Gundi yuno. Oni ya li wa intelligence. Simbwa. Na asoma amanya. Gaba natuwa managinga security ya Masaka. Nga tekuliko nogu. Azali wana mubudu. Kati ya matuwa inza gama anti obagara. Nibatunulira obwavu obuli wano kati buli kimi kibafuna bakusongamu mboyinza okuba bwoti bwonyize kakati bwopima waiti bani bayikinza okufaana waliwo ne yewaana mufe tuli violent ne banaga nti kukuno omulembe kati ogutuuse nti government bwetaaga nakutta bantu kujijjako kati wa mtu ya kama mbele mede chitu wa chifana na buwe chitio. Uleta invisible hand. Uba third party.
anoleja kugamba olwa bagamba tina plan B ani ndani chu ani chekaye cheke ani cheke anasone je kugamba yes ani cheke kugamba ani cheke kunyonyote yes plan B tichegeza kwata mundu bijambia ha tichegeza kwata mundu tichegeza kwata bijambia tichegeza ach Neda abaguba mubaraka neda mkubuziza abaguba mubaraka abaguba mubaraka bakwata bijambia kitegeza chi chinyi abaguba bashiri bakwata bijambia bashiti again abale mesa no abaguba guno no kabira bakwata jambia alfa conte abalfa conte babade batabanibe nensonga baziwadde inzirabi mulimu obubbi mulimu obusosoze Buli nsonga efaanana mu Uganda. Wado inzo okulowooza. Simanya kuli SFC wa. Singa mumanyi. Nga naye wetaka n'ozimuweerezaako. Nti munezitunula ku zino. Ebintu ebyabadde banno. Bali baalabye ng'asaana agende. Oba gwe olowooza otya. Era Medi. Nalandise okusaba Katonda singa. Olwo muvizentera okulaba zi certification. Mbu waliwo omuntu aso. Mbu okusoma obwongo bwo. Njagala okusoma kiri mbu bwongo bwa M7. Kyebadde gamba. Ekyafaadde. Eky'omukono ogwokusatu. Medi nalimu hapa piso. Invisible land. Yeah, no, another force. Yoksa. Nga muku bagana, inaichifunamu. Nalimu hapa prison eruzira. Ngeriyo musajja, alimu kondemu. Yewabeira hapa singizidua. Yobu temu. Nenga ate waliwa umulala, alieno wafu mruji ya wambara yero. Nga yeyakolo musangu oli ogwa musibia. Nenga guamu, yes. Yeyakukula, neyatono yeyakuatiwa, negumusinga. Chaja chitia. Kajika tunu. Airtel kutegeza nti ilese nkole mpia ilese nkole ya 4G network baita nikidensimbe mumpiji district ni wakende boyo gerele kazi kati ono gubago singisa yalinga kucharo nga kuliko msajja kwa na mkaziwe kati ya bela ngamu gambo medi mbotafe kumkazi wa nginja kuta kati vudi omuna hachima ya kuchito undu guna gani kuni mfaku msajja msajja ya kuta kakati ono awako abamupangisa okumuto lwenso ngendala kakati suspect ya soka onawade abadalangi amwelerera era abantu abajulizi ne bajja aberosi bache ngabonna bamupininga ntigo wat omusajja naagenda yali eruzira ku musango gufanna bwe gutyo ne wabaho jukira musango wachiinji medi Dr. Chiinji ubaga amanga mukazi wattiddwa lawyer Robina Chiinji. Ni bagamba Chiinji ya muse. Kubanga babadde mu divorce nga balwanagana ya muse. Baukane. Ya inanga programu. Sajja kambo jeji ya wele angono. Nga ya jisponsi nga idehezi. Etu geno kula goba kute. Uruwa mada. Jeno tumuine ya mkwata kuzika. Sina polisi. Bagamba una muse. Yase mkazue. Nene business ni bajigara. Bwebige na mkoto mula mzauri zauri liza. Mula mzina agamba. Okusiba omusajja omu taina musango ndiko lukumi ne batayaya nata Chiinji tugendo kizuula nga mukyala Chiinji abamutta balabika yali akoze ku ripoti ya Global Fund yagende bwe bulaya tukwano yokuwa sana abantu abayitirivu bali bamunonye naku nga satu bagenda okumutta nga ejo era abamu abamutta bakola ki bakwata laptop ye hebuzo omuntu akyawagayina mukazi we Ale lwacha muta nga yitaga laptop. Ogena okukizuula nga so nti ensanya abantu kibazanya eno bikwatagana ntende bichi. Ari kyo kyene mukuliko. Medi yoyogere kwatagana. Medi kyene mukugamba. Wano wali wano oloku point sizing okwesa buli mukisa okunyigiriza abo abagamba nti mwa M7 genda. Wano bakwesa zidikoi. Kwesa decoy. Decoy kwe kutega wana akantu nengo labike eno joyita. Mwabaliko maje, mkayonga tia, wano batege akanyewa. No batege akanyewa, nenge nojo bategede. Kati mwano maina ambu ushi. Escape route. Yes, so katife, chetu ino kutulo kumanya. Chichecheri emabega wachi na ichintu. Okusinga, kuchino jia. Ila njina abafuka wa poda poda masanza wa makiride. Nimege, ebintu bino, mwogere mbitono, ni mkanune nyama aso, mwerenga abali ya kuchiku mtugu ingege. Numujo kutegila bine bitu. Otherwise, Ojagalo jia watu usange, ngulinye tokota. Ogena masulita, tukusengu ogena jinja kuze. Medi chichindia ngena masulita. Ngeno nge genda jinja. Nge genda jinja. Jimu huizi ya kumugera kuzi. No, Jimu. Ogo baba kachiko ka defense. Anada, Jimu, na yachi laba.
tibachifumba natu ukayo sema nebetekeleza ebiliyo bajja kulaba dikoyi kakati bagala ngaboka boka bibogere ebiliyo boka banda soni bano haba banda soni chairman security ngaboka boka expert ngafa abalala kibogera kye kitufu atoche bako ba spinning ni ba sponsoringa egwe ne balete wano era CBS ne likuba radio na Squad TV kakati oli bulwayongera okubiwulira alowoza nti bitufu nenga singa teri kibi parliament siga dambali ya government bali atebe bakikiria abantu kubanga banayugana fina twali badi mu parliament ne lokuba tetujayo batulonda mu abantu abatono batukikirire kaliwaki abakikirira abantu tibagenda owade oluza bafala kai no ne tulaba ne mukoti bainawe kiba ibaloga gubaita ses nga muntu wa bulijjo ne bambuza gwe bwala byomusango walabiyoti. Ero rusogera na msango omulamuzanga nze kundabe ya buliijo ndabo msango gwasi nzono kote zichikola lwaki kwa baga orusi wetufuka nyo tekini kwa luwe chibula nenga chino banaffe baina chibata tubu jarua chibata tubu ulira ekitufu ekiriyo seba mama mzinda buske chari kumana mwagudumu sija buda mwana buda saturite anyo medi abantu abatibwa ebisanje na mwandu mwangaza mekasali yeye mwaita mayanja no, na bantu nga kakoza chiyimba ngelua chivu watu ono ya wana mutabani wabuso mesa wese watu wasaya sinjuki ya mbunji abantu wano mboge la kukubanga mbamanyi nalimba manyi nalimba manyi kumaso elaka chika akagenda imasaka baba gama mutrabi teseba mara ila ya tuweleza ama buko baba mkuze ngambala bao katika yeye heta manye kuogela obukuru wa kachiko kugende Masaka bie kwe kumanyi ebyo minister na akagoba kwe kumanyi ebyo omangabu agami nti omwami agami wano nti security ya buliomu neunyiza nyate buye kumiomu pina kandi security yegwe yenze ye buli omu. Fenna bwe tutuuka mu kitundu tuyina kinene nnyo kye twongera ku security oba ku intelligence waliwo kye basobola okubuulira kye batasobola kati akakiiko kagendayo basobola okagamba tulabire Ssebamala ŋŋamba abamagye naye ate ababaka we bagendayo wadde nali siriiwo nga nina gye ndi ku mirimu gya gavumenti emirala gya paalamenti emirala babagamba mutulabire Ssebamala yatuweereza amabugo. That is intelligence. Ata abangu ndi jibata afu. Agenze yibu jibata kulachi. Jata afu na. Uche gira jende geza. Abantu wano mba yogira kwa with passion. Kwa nga limba manji. Gabantu tebaina mutawana. Bantu wabulijo kuchara. Chijia kunu manyo. Ilachi nu manyo. Nti wadomu sangu guli mukoti. Nenyo ngiru kusasira waganda. Wangese gini nyani se wanyani. Kubanga sibu olabamu empeke yinzo kutabara. Sagala chogera konyo kwa ngomye kila teyeyo leka. Umutu umtima tukulaba kufesi na bulichimu. Na ye, mwechiri zuukanti sibe bo. Tulibasa surachi. Biebi obufuzi. Buboga matino ababaka ba parliament toba agala yo kukebeda. Na ya atino ugina nukua ataba baka ba parliament. Ababadeba chogera ko na batu ndekubara kukarenda. Kati omutufu ya alua. Babaka ba parliament wadeba chogera ko. Ilano bachikwe. Then ya ulibasi nisi babaka ba nawe. Bajiba lavi. Imasaka. Imasaka. Then atiku nuga mwete msugula mwete cheta. Simulimugwa mwe. Tuli mchifu wetu wetaga budi bubaka. Buli inachi ya labia inachi ya ulide. Bwetwali tuita uo au. Bwetwali tuita uo uwe echiro. Wana mwandu muangaza. Walu okirira mchiko. Then okirira then mundao. Kukono wansawe wale nyumbai. Eche nguru waliwe nyumba. Muzukuruwe yali aina walaze. Kusawa ngabili. Sawa weziti. Akuse sawa weziti. Yali agenze kulaba mupira. Havaya kirira. Iwaka iwajaji halie mbele. Iwanga wakilida wansi. Agendo kumutu kakonga ba mutemi. Ocheka chendegeza. Now, information yeyo mtu wajimpa. Kanzi jika tamu.
amanti abantu bano olw'okuba nti twali tubamanyi bw'olaba omuntu abitaddemu ebyobufuzi n'okubalaata nkugambe nti omwana eyangamba sitoole eyo namukwata bukwasi nga mpitawo nga nenyimirira ekyanjale nemugamba olagawa nangamba ngenda wansi we nemugamba jangu tutuule naye abantu baabatta batya olw'okuba mmanyi anjagala mukwano gwange natandika okunyumya nambulira munaye zaawula na ddakiika bbiri era omwana yagenda okuva ali muzukulu we okukkirira wano nga bamusedda ekitegeeza singa twaddukaddukawo mu kyalo ne tulaba osanga abantu twandibalabe oba kitegeera kyentegeeza ayogera ne mukwano gwe so ababaka abagenze mikwano gy'abani boogera na mikwano gyabwe bagambye ababaka ba Greater Masaka begatteko akakiiko akapalamenti bagende nabo bamanye ensonga bweva n'ekirala okwongera okugumya abantu nti tulina kye tukola tetutudde butuuzi yonna gye tukola ki gyonna gye tuli kitegeera kyentegeeza sanditegedde nti abasirikale basanga obuzibu singa bwe baba bali mu patrol babakuba amayinja oba kitegeera kyentegeeza nenzirayo nenkumakuma abantu bange nembagamba naye mumanyi kyamaani yogerako n'abaana oky kafyu tebaagala babakwate kafyu naye balaba abasirikale baleme bakuba amayinja n'abasirikale katwogere nabo nabo bakendeeze ku bukambwe oba kitegeera kyentegeeza medi we twogerera omusajja abadde akulira bagita PFFU rapid response wabaawo ekintu bamwita Ratoro abadde akolera e Masaka bamukyusiza mukaddi kano amaze wiiki ng'emu ndowooza kati nga bamukomezaawo e Kampala ku katebe lwaki mu kaseera kano yabadde mu kitundu akimanyi webadde badiploye nga ye yaliwo mu kulonda okitegeera kyentegeeza okuva okulonda paka kati nagenza okubuuza ku DPC yaliyo bali bamuyita Katunda nga naye bamukyusa okuva akalwe kagwa dakiika ntono nnyo ne bamukyusa sinze nkyusa abantu sinze nzikirizibwa okusabako onaanulekko nebijambiradde ebitundu ebirala nge nansana bw'ogenda okutunuulira engeri security gyeri mukwata ensonga eno ogenda okutunuulira nga olwolumu eringangaewa awo tujja kusobola ekyo kyali kibaddeo bano nga twali tubakoze eki bano nga twabamalawo bali nga twabamalawo ab'ebijambiya twabamalawo ab'ebijambiya twabamalawo abakyala abafangetebeerwangako abakyala abafangetebe bwemba telemererwangako ab'ebijambiya ba 2017-18 lwaki waliwo ebijambiya 20 bwemba temulebererwangako kitegeeza nti kibalemye ne mu 2026 wa 2024 bijja kudda kitegeeza omuze temwagumalaawo kikitegeeza tosobola kugamba nti kufa ki kwe twogeddeeko bana ababooda be batanga okutayibwa biki biri buli kimu abantu bagenze bapa mu nfa ez'enjawulo fe kyetugamba okufuuka okw'enfa ez'enjawulo kugenze kugwawo bakyusa bukyusa shedi ne bava mu kino ne badda mu kino kati tutabakyala kati tutta kino kati kijambiya ne kivaawo ne bata ababooda ababooda baba bavuddewo kati ale tukole kino ate ne baddayo mu bijambiya babakyaliawo tiale tuwawulidde nga awali abayeekera engulu eyo ewabanambeshe tiale ate okyegera kyentegeeza erimu apa ate ne tukyusiza kati tuli mu kino buli dakiika tubeerawo kati ate kalamuja ewali insurgency abantu bafa abantu bagenda ne beerabira nti wano e Buganda wano tubadde tulina insurgency naye nga ate ne kalamuja bali mu kufa bali wafere ndo twade tufa bijambia eri wade bafa balinganga baina barebu be katoreso lingi bichi nanga bibante aha ogenda okudda wano side DNA ya wano muacholi ya muapa okuddawo nawo abadde okufa era ba ne bakireta ku floor ya parliament nti abo be mwajja kwata bali bayekera bali bani nchega chetegeza kuna kusama so utosola tukonvisinga tewali olunaku lumu bwe luti tubadde mu ggwanga lino niwabanga tewali okufa okutategeerekeka tosola kwewaana mu security bamutuuze olunaku lwajja kusaawa nnya ezekiro ezekumakya adde busubuzi musubuzi omuwulidde bwe lunaku lwajja bamutuuze ki misana saawa ezi kyokola nga nkugamba tosobola kuwerawo nga weewana nti tukola nnyo era kati buli kimu tukkiriza nti mulina kye mukozeeko n'ekiba kirungi mu kaseera we mulaba nga waliwo obuzibu ne mugamba nti wano kibadde tikiyinze katutambule ffenna bwe tuti ne bwe tuti nze kino nkikubulya mu Uganda kati we twogerera deployments ziwere 5 ku insurgencies ez'enjawulo ewaffe waliyo ebijambiya
Enkulu walu abalwanira ettaka mwapa izeti kati wano tugenda kola tutya ku nyanja walu abafa eri waggulu mukala mujja walu abali mu katolesolingi etolo walu twawulidde nayo abali ku boda abali mu so ibotunene otunene ku Rwanda nayo ku boda tuli etujirwanira bakata abantu bana MP wa kabale municipality ya Gamiti buli asala side ya Rwanda bakukubisasi bazza mirambo bana these are all insurgencies tosobola gama ntino ndi mukola tosobola gama ntino mukola nnyo tuyanze ochegere wechigana ukiriza no gaba naye tukwatire wamu Anderson mweta kubuyambi kwa abantu Anga teta agabu yambi kwa haba. Bachisinga baga mapa, chibazi tuwa welede. Batu wade bitungu ili utelibu tebe nkevu, wikuruwa government. Na chendo uza. Nga sina gina mwagoje. Nga uza pointi ya sivonaribu sivamara. Kekuuzi. Anjimudiremu. Chisoka, Anjimudiremu. Bwabwe kuleni mudachi katano. Bwabwe kuleni mudachi katano. Tujia chogira, tujia jikola mudachi. Ezeye mwe utamanyo. Ezeye utamanya. Mani medi, zeo mata kuzi ganya. Nti, egururiri kunsi. Ensi nsi. Neguruguru. Neguruguru. Basiba mara neba nene kwa radio balowooza nti wali guru lyo kunsi. Vina kuba muguru kunsi omutali bwononyi. Omutali ba bakola bichamu. Ensi etali mu bumenyi bwa misango. Nga bwe kyali kibaddewa. Betubanga twogera ku nsonga ezikwata ku ggwanga. Twogere ku ggwanga tetwogera ku birowoozo byaffe nga ffe abantu. Nga bwe tulowooza. Twogere nga bwe kiri. Embeera yandibadde ng'esoba. Buli nsajjensi yonna ebeerawo. Kyovalaba bwe wabaawo embeera empya ezze. Bbanga ki lye tuzze tudiringa n'ebijambiya bipya. Ate ne buba bipya buli omu alina ejjambiya ewaka. Buli omu alina ejjambiya ye gwe bw'oba era ogenda gigula okola gundi application. Tejjambiya yange ngenda gikozesa kino. Nte yange ya lusuku eno ya kutya abanku eno ya kutema manda. Tonyonyola mbujo. Tonyonyola ogula jambia yo gwamanyi kyogenda okukozesa. N'ogiwagala. N'ogiwagala. N'ebeera emitwetwe. Nga gwamanyi kyogenda okukola. Ekyandibadde kitunenyezebwa kyandibadde ekintu kimu. Temunenya gavumenti butakontrolinga mitima gy'abantu. Tusobola kunenya gavumenti nti gwe kennyini nnyini wasuze mu bwenzi. Nga tujja kugamba gavumenti. Lwaki gavumenti teyankutenga ngenda kwenda. It's the same thing. Tonenya government utakontrolinga mitima gy'abantu. Naye nenya government okulemererwa okukontrolinga ebikolwa by'abantu. So si mitima. Si mitima. Teri government ekontrolinga tuzaala mibiri. Bible itugamba. Nawe omuzadde. Bible itugamba. Hey. Mukama kama yakebere mitima. Yakebere mitima. Mioyo. Yesu. Gwe singa okusomako n'okutegeera n'okusomako. Bamutta. Nga Katonda. Mwana wa Katonda. Yamala kutibwa namuteeka ku musalaba n'azuukira n'okuzuka. So sebamala. Temwagala kukwata buvunaanyizibwa bwa Katonda. Mubuteeke ku Museveni, mubuteeke ku Anderson. Nenye ekintu kimu. Sebamala yakubye Harold oluyi. N'akuba Medi oluyi. N'akuba gundi Muwanga Kivumbi oluyi. Sebamala akyayinaayina. Ekyo kinenyeze. Ekyo kimulimu gwa gavumenti. Naye tweyogera Sebamala ayagala mbeere wano, mulabe nti kati Sebamala agenda kuba, nkulaba oluyi agenda kuba. No! Tekikola sensi. Gavumenti tefuga mitima gy'abantu, tefuga bantu. Tefuga mitima. Mukulu Medi. Kampe Muwanga omukisa naye. Atuse ensonga. Maina akozeseza omukwano gwange ono. Yasobye ebyokwerinda. Wendiga mubiri, mwini sefu wibi ama kero. Tuzuganda wana wali uji natali nyanga kumo military academy. Jeno? Eh, na jenero. Eh? Eh, nga ingi, yelu tina ati. Nga mu military academy. Tali nyanga yoko. Nga jeno? Nga jeno. Umumanyi? Hato mwuga ya jemungu. Hato sunti agobelela. Shawara agobelela. Agobelela. Chamumanyi? Chamumanyi. Nga kulirize kuru. Olusa gavana emirima. Na ye tali nyangako. Military Academy. Yunga jino. Iya, wadu yu, wero diri, wero diri, wacho. Nagina ngaku, asumu siwa. Ina, wacho, wacho. Na hata sumu siwa, ato yu mulala. Eh. Na yu uliye njini.
Ogamba chichokeza kukamba. Kakati, wange. Kakati awe mkome. So, ebigambo vya security. Yolita kulimba anga kuu ntibi achikugu. Bia chikulu? Ntibi achikugu. Sibi achikugu. Ah, ah. Sibi ntu wikaru. Katibuli alonde wano ufuka president. Yerati uvula wa jubunga gani talewa tamani. Yemine ludia parliament disoka kukola mateka. Ogwo kubiri buchise. Oka jo busokera dala buchise. Okutwangu okikirira abantu. Okikira kitegeeza nti olobe ebintu byabwe oli mubaka obaka ebintu byabwe n'obituusa kibika ebirowoozo bya tuva ne parliament teka kisera kita matter of national importance. Buli mukisa ayina ensonga enyiga ennyo abantu naku lulamba lwakuna vaayo ogyogereko. Ogwo kubiri gwakola mateeka. Ogwokusatu ye oversight. Oversight function. Mwemuli okulondoola ebitongole bya government byonna. Kakati ono siba mugambo my protocol ya Uganda enzibu nyo. Which meant to say that mugenda ku mukolo. Seba mara natuuka. Natuuka ne CDF. Nga kwa government. Natuuka ne IDP. Yani Ochola. Nibatuuka baba satu nga aluwe ntebe emu. Umanyatu ula. Siba mana. Ii mkolo kwa government. Mkolo kwa government. Waluwa kulita police. Nga kutakeke juwa sikapele. Umutesite sikapele. Nga manye protoko ya Uganda. Siba mana natuka. No what defense natuka. Kamanda. Yani kati mbadi. Mbadi. Ne Ochola na watu kila kusira chichimu. Nga waluwe ntebe emu. Siba mana ya atula. Mkolo kwa government kubwa kwenye butia ntebe emu. Anga wasi kate wewe mu. The event. Kakati kubwa kwenye butia ntebe emu. The event. And the fact, choro kira chitu. Yes. Choro kira chitu. Atu ula. Bali abakuru basi galaba imi. Emu si medi nseriko. Araba wewe ntebe emu. Araba wewe. Sama mara kuse. Obibate mu. Ochola. Ochola. Ochola atuse. Sama mara umlalani. Umlala mbadi. Mbadi. Mbadi ya kula ngani? Ye CDF. CDF. Commander. Ye commander. Natuka. Natuka. MC. MC. Bali basi galaba imi lide. Ombaka parliament natuka. Unamuguza ala diso wasi wechiri. Mbibu cha chitufu. Chichitufu. Beba sigara bako zechi. Baliba imirida. Baliba imirida ono na nubasu kabawa. Nendo nye mwema soko fewe. Soko fewe. Mbadi ona atule. Mbadi ona atule. Sama mwana kwetule. Ye ya tundenda. Aba ya tundenda. Abe mwanize sama mwana mbaka parliament. Ingonezivuga. Ingonezivuga. Mbadi ya mwana kutula. Mbadi ya mwana kutula. Mwema sama mwana kutula mbadi na atula. Na atula. Kakati. Muyugande tali ya chifula nengi. Ebi webi tewe bukolachi. Kakati. Ebi muku kubia security, wana manyo bulinga kusawo. Uinzo genda no wana ngo tunude kutumizi kumusawo. Echo chitufu. Ngo mukiriza. Ngo batu mukiriza. Chovola wa amaluwa lirama vii. Gata abantu. Wandi bado urulengera bote duwa lirunge subi yeyongera. Urula wa kumusawo bote waganti ahaa tuse walungi. Obuja. Echo chokachi kuonya. Kakati security emu izi psychological. Chuvua mkanda angono, mwengu njiza nyonyonyonyo mbade mwanye chitibwa. Mbutate gira aspect, chuvua nganti, ayy, yandiba mkanda woli uwe wafoli. Butamanya. Butamanya. Anderson. Anderson yono. Kati nga ganti. Kamine mwurangu Muhoozi. Mkamine mwurangu Muhoozi. Kwa butamanya mwumanyi. Choguli za mwurangu. Yes, kakati. Mkamine juhuli. Chovula mbade gamba medi, wamo Anderson. Anderson, arasisi waruwa kakasi. Waruwa kakasi. Achimani. Yafudei nakawa. Ndi security soko ulonji. Ili psychological. Buongo. Iba buongo. Wandu kulogo zanti. Batukuma. Batukuma. Ile bakula bitufu. Ne, walu namba ze tutagala.